Free Bobby Wine, please. Government, I need my president. I need my president. Why not just have a take Bobby Wine? Cut. Ekituufu kiri nti yabadde si wakusula wano. Naye babadde bamufuga nga bamutwala Kampala, emmotoka za poliisi ze bamutaddemu zombi ne zaabika emipiira. Okuba U-turn ne bajja ne bamuteeka wano. Nti kati maybe embeera yonna yonna kikiri, bamutaddewo bamukuumidde wano. Era ne mu kiseera kino tebannaba mukyajinga, tebannaba mugamba nti oba yazizza musango guno oba guli, naye bakyamukuumidde wano. So yeye mbele liwo sawa zini. Okay. Yeah. Ati. Waliwe subi yoku muta onako rencha? Tetumanyi chirubili la chave. Tetumanyi chichevaliko. Na ye nga ye, alire dogovili la chichevagamba.
bwe bamutwala mu kkooti nakyo tujalaba ki kye bagezaako kukola kubanga baloya baffe bagezezaako okufuna access to him bagezeeko okumanya lwaki bamukutte naye abasirikale abali wano babagambye kimu bakubire afande Mwesigwa sikira afande Mwesigwa ono omwami amukuttewe yakolanga ebikolobero ne Kayihura bagambye yali nkyaki yawa last word wano omulamuzi yenayena loya yenayena agala omulaba akubire Mwesigwa essimu okuyemberere wano abantu babadde bangi amawulire gayitingana yeah. nti president Kyagulanyi Ssentamu yafumitiddwa ekiso kino ekibeera ku mmundu abantu baagala kumanya omukulembeze ali mu mbeera ki yafunye ekisago ekyo oba just badde mawulire agayita ku social media yo embeera gye baamukuttemu teyabadde nungi nti abo basirikale babeera bakwata omuntu bamukola ebintu byonna byonna ate n'ekirala baamukutte nga bagubyewo kamera zonna zonna bakubye bannamawulire bonna ne babagobawo ne baleeta bishildi byabwe ne babika emmotoka so embeera yonna yonna kye babagamba sisobola kikonfaminga naye nga manyi tebamukutte bulungi nga bamugya mmotoka kubanga nabadde emmotoka naye ne bamutwala olwamaze ffe ne batuziyiza kamera zaffe zonna ne baziziyiza ne bamutwala so sisobola bawa amawulire matuufu oba alina ekisago batalina naye TV ngononya bomala kunonya subscribing akanyige kakakanta kaera akaka subscribe wako we kubanga uliona abo yagalanga ebyaka byo bijja kweretanga byo kabyo kali gwengo olaba bulabi ekintu kitambule dala bulungi nyo nange sona bene wensa sago olu sini ya uli ebinyanya uli oseni nange bako nganda ba When she come by, everything pause, cause she give me love does on a new Miss Embozy. When she come by, everything pause. Yo, what God, this is Daxi Vibe. I'm here on Nekos TV. Keep logged in, subscribe. We beka biyono bisanga wano, miziki jange, lugambo biyona. Nekos TV. Kaboom. Hello, this is Esther. Hello, this is Ezekiel. Subscribe on Nekos TV. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, ricochet, you take your aim. Fire away, shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Ze wankuba no dane mkati, wankuba no dane mkati. Nange wansome salafunga wankuba no dane mkati. Hey, amanya gange Vivian Tendo wano ku Nekros TV. Do not forget to subscribe, like and share. Bless up. Banange mwena ambeta aga eramba yita mubere ne? Nekros TV. Yeyo mulembe kati. Eyabana abavubuka. Banange. Ne? Nekos. Ha. Banange mubieta nire byonna mubieta nire abana abavubuka abato. Bo batandisewo ekyokola. Naye mwe abalala mwagala butayimbwa mufuneza mangu mutabanna mwe. Werere banange temulina kye mufunamu. Okola nokola nogaggawana. Tikula sumolola byonna ebyansiba obwedda sisitira nyiga nyiga abalungi mwena mwekuumire ku Nekos TV you know what it is subscribe olabye ebisingawo ne original benja tobasubwa Yo, my people, what's up? It's your boy, Eddie Kenzo, with my boy, Original Benja. Subscribe on Nekos TV.